Obadde okimanyi nti buli lunaku bannayuganda ebikumi bibiri mu ana bakwatibwa ekirwadde ky'akafuba era nga bannayuganda 300 bafa buli lunaku olw'ekirwadde kyekimu kinnamutta. Minisitule y'ebyobulamu ng'eyambibwako banywanyi baayo esitukiddemu okusaasaanya amawulire agakwata ku kirwadde kino n'okukunganya obuyambi obwetaagisa mu kulwanyisa ekirwadde ky'akafuba mu Uganda. Twegatteko ku Sande ng'ennaku z'omwezi 2 Agusito w'omwaka guno ku ssaawa emu ey'okumakya mu kudde k'emisinde gy'akafuba egy'omu bunabyalo egy'omulundi ogw'okubiri mu Uganda, wansi w'omulamwa YYE tusobola okumalawo akafuba. Tuli bakusimbula okuva ku kitebe ekikulu ekya Minisitule y'ebyobulamu nga tukulemberwamu Ssaabaminisita wa Uganda. Weegulire kiti yo ku 300,000 egya Uganda zokka ku Carrefour Supermarket, Akamwesi Mall oba kyalire ettabi lya Equity Bank lyonna. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu yaffe etali ya kusasulira 0800-222-633 oba 0772-205-054. Obubaka buno bukutuusibwako Minisitule y'ebyobulamu ng'ekolagana wamu ne Stop TB Partnership, Equity Bank, nga biwagiddwa AIDS Healthcare Foundation, Uganda Cares, ffenna wamu tufuba okubeera ne Uganda etaliimu kafuba.